nature terror alert. Terror alert ndoza abade maulire jo twabade tuwa guidance nga ebitongole byokwerinda nti terror alert yeno ekisoka abantu kyebalina okumanya is that Uganda eri ku mwanjo ogurwanisa obutuju. So olwekyo kiba kitegeeza that ne bali be tuba tulwanisa chances nabo okujja nabo ne batukolako obulabe ziba weziri. Ate tetulangirirangako lunaku nti zaali zivuddewo. So threats weziri. Kati United States tusharinga nabo information, wanga nabo tukolegana nabo mu issues ezokulwanisa obutuju. Abantu abamu badde babuuza nti eyo terror alert ntuufu? Yes, ntuufu kubanga ne bw'ogenda ku mutimbagano gwa abagisindise kweri. Naye kye twagala okukakasa abantu bonna abali eyo is that tetutudde. Tetutudde. Kye tusaba kyokka is abantu nti bwe wavangayo threat warning namwe mujumbiremu just making sure ndi muba vigilant. Ebintu ebisinga ebyetaagibwa okukolebwa mubimanyi. Tuze tubisomesa abapolisi baffe at up to the lowest level. Buli bwe baboogera n'abantu ebintu bino babikoonako. Ekisooka, oyina mall. Yes, abantu abagiyingira baba checkinga. Aha, musaabaza abantu nga aba taxis ne buses. Abantu muba checkinga. Bino ebintu byonna bye ndi okwogerako wano si bipya. I even don't see why people should panic. Mwe just chemukola mudeyo mukole ebintu government byebadde ebagamba nga bulijjo. Ogenda kola kivulu. There must be security measures. Ekirala olina okumanya nti omulabe tajja kujja atulabule atugambe nti kutuyuzide nzija. No. Anytime oba osobola okutuusibwako obulabe. Naye ate abantu ekirala kye balina okumanya nti yes, threat ne bwebaawo tekitegeeza nti abantu babulweke dembe balekerawo n'okukola bye balina okukola. Amidst these threats to making sure nti life goes on, naye nga okwekengera tukutaddewo. Bw'olaba ekintu kyonna kye weekengera oba omuntu we weekengera, tuukirira poliisi. Kubanga poliisi erina obukugu, oyinza n'okutuukirira amagye. Security agencies zaffe zonna eza Uganda n'abantu bonna abayina emikono mu bya security kati kamba kumenyere ku kyalo LOC is muntu wa security era kyovamulaba nti LOC 3 ku kyalo yaba akulira sub county security committee. Naye wano wetuogerera kijja kutangaza osange nga abantu tebalina contact ya LOC 3 chairperson. Fine. Bw'oba toyina namba ya LOC 3 chairperson, oyine namba ya police ekuli okumpi. You have a police post. Police eina structure etandikira ddala wansi ku police post. Eina police stations. Stations eina DPC. Then eina region. So ezo okusinga ye operational command structures. Then ekirala police eyo gye mulaba eina rooms ku region ze twali isenga call centers. Nti bw'okuba yesimu
esimu yokolachi bakudamu then bo ensonga yo ne bagisindika ku police ekuliranye ennyo. So twina structures ezemaliride bova ku police twina ba RDCs. RDC ye chairman wa security ya district oba division katunga for example bweva mu Kampala oja kusanga mulimu RDC ku division level who is a deputy RDC. Tuina RCC. Now structures zino weziri na ye ekintu nja kuba wa experience yang ngomu police abade mu command aba abantu ba bulijjo bayina weakness emu bakubira mu police chinomu. They call individual officers kati bwo kubira look owesijire obaka nanula ngomuntu at the end of the day na ye esimu eyo jo kubye amalobo zaga agenda kugaza wenyini wali badokuba ku police eye kulio kumpi. So muluzungu waliwo kye tuyita turn around time nti bwo kubira lusoke kubanga omumanyi ze commissioner at police headquarters atena ye aino kunonya DPC akulio kumpi then DPC na ye aino kubira OC owo kuchaloko oja kusanga nti esimu yo eita mu bantu nga mukaga before going back to omuntu akulio kumpi ngate what is necessary is gwe okubera ne civic responsibility okumanya nti anytime obubibu ntukako kambere nakasimu kachi ka OC wange. So it is a very small matrix abantu je bayina okutambuza and ekola ku buli kintu kyonna ekikwatagana ne security ekola ku kyomuliro omuliro bwotandika okubira abantu lunana bwe bagenda okutuukirako ebintu byo biba biweddewo nosoka n'okubira director wa police kubanga womanyi director nakubira RPC RPC nakubira DPC DPC ali mu meeting DPC afulumye anonyeza OC why don't you get the number of your nearest OC where did we go wrong. So eyo endabula surely nokusaba nkusaba omuntu yenatuuliriza natulaba weyambise communication ya police ekulio kumpi n'abakulembeze abalala bonna ne bwatali badde mu police erinda okw'obutujju bwe batubagambye nti bayinza okulumba ebifo ebyo first and foremost musoke mwekuume mutekewo embeera gye twogeddeko then n'ekirala naffe nga bwe tugambye tetutudde naye nga bw'omanyi sijja kutandika kubuulira nti ate kati tugenda kuyuwa amagye ku gundi ku streets no gwe just kitwale nti tuyina we take security threats seriously era tuteekawo okwerinda oku kwe tulaba mu manyi gaffe okumala okulaba nti tuziyiza threat yonna ng'engeri gy'ebezeemu kalala kafiramu abantu kumi n'abalala mwenda ne bakoseddwa akabenje kano kabaawo enaku z'omwezi 28 mu gw'omunaana mwaka gw'enkumi bbiri mwena zinazo sali saawa 10 ez'okumakya ennyo ku kifo ekyae Kayihura ku luguudo lwe Fort Potro. Akabenje kano kalimu emmotoka era nazo bbiri emunga ya UBE 87T enonga ya kika kya Isuzu bus ekitongole kya Poko Poko ne motoka endala UBR 812G enonga ya kika kya Toyota Hiace oba giite kamunye. Akabenje kano ko kabaawo nga omugoba wa motoka eya kamunye bwe yava mu saidi oba mu mukono gwe nayingirira owa bus
era neba kona gana akabinja kone kavira ukufa kwa abantu kumi na abalala neba kosedwa abamu bali batambulira bali mu bus abalala bali mu minibus naye ku bantu kumi bona bafa bano bona bali basabaze mu kamunye.